Bakyabeera ne baganda bammwe ewammwe ŋŋenda kubagamba nti nze mbatunuulira ne neewuunya era ne mbasaasira olishiwa otya nti muganda wo tasobola kubanga ayagala bbaawo. Ŋŋenda kubagamba nti obulamu bw'ensi eno bwe tutambuliramu abantu baggwebwamu ensonyi. Oli olw'okuba alaba muganda we nti alina w'atudde y'abeera awulira bubi era ng'awulirira ddala ng'ekintu kyagala okumutta ng'agamba bugambi nti singa mulamu wange aŋŋambako mbeera neesiimye. Kaakati nno bwe bulamu bw'ensi mwe tutambulira. Omuntu eyandibadde asaba n'agamba nti kansabire muto wange Eva obufumbo bwe butambule bulungi kubanga buli w'abeera mu ssanyu nange mbeera bulungi, ate ali mu kubanga asaba Saleemu mulokole kwe kubanga amukwana. Kati n'otunula ne weebuuza nti wa gye tulaga assuming mulokole akukwanye kale mweyagadde. Osuubidde nti omusajja asobola okukulabamu amagezi ng'omwagadde ate ng'abadde bba wa sisita wo. Bannange waliwo ebintu by'otunuulira ng'omuntu omulaba ali selfish naye nga tatunuulidde ku bulamu bwe. Nga tatunuulidde ku bulamu bwa muganda we ng'oli yeeyagaliza yekka kubanga nze njagala nkubuulire nti kiba kirungi nnyo n'oyagaliza sisita wo kubanga buli w'abeera obulungi naawe obeera bulungi naye ate gwe obanga tageti yo eri emu yakubanga weddiza bba wa muganda wo enkutunuulira n'enkwewuunya. Kubanga njagala nkubuulire nti ekisookera ddala oluganda luba lugenda kuvaawo once and for all. Tosobola kungamba nti osobola okwagala muganda wange neesigala nga nkyakutwala muganda wange nga muganda wange. Nze ku saidi yange kanjogere ku yange. Nze the moment w'oyagadde bba wange ngenda kugamba nti oluganda awo we lukoma. Era nze ky'ova olaba bangi mujja kugamba nti nnina empisa embi nga saagala muganda wange kojja wange nze jangu kyala bukyazi kwata kkubo genda nga n'omusajja wange tannaba kudda nange we mba nzize ewuwo naawe ky'ekintu kyekimu ky'okola kubanga njagala nkubuulire nti ne waabeera muganda wo takwagaliza kalungi. Kati obwo bwe bulamu bw'ensi mwe tutambulira muganda wo ng'awulira ayagala kubanga ayagala bbaawo nga yeeri essanyu lye. Kati we nkugamba nti nze sisita wange tojja mu maka gange imba mukyamu siba mukyamu kale at least katwawukane mu birala naye nga tetwawukanye lwa musajja kubanga njagala nkubuulire nti ekintu ekikyasinze okuba nga kyawula ab'emikwano ab'oluganda ye musajja n'omukazi. Era gwe agamba nti tosobola kwawukana na muganda wo lwa musajja muganda wange obeera olimba unless ng'oyo omuntu tamwagala kubanga kati okutunuulira pulaani za Maliya asabirira ekintu kimu mulokole abeere ng'amugambako naye nga Maliya ofa ki n'ensi lwaki todda mu kyalo n'ogenda n'onoonya Amosi gy'ali oba sinakindi lwaki tonoonya obwawusigalo n'ogenda n'okola n'olabirira omwana wo than okwagala okuba ng'okaabya muganda wo amaziga. Osuubidde nti Eva w'anaakaaba ogenda kubeera bulungi bannange kyamuva mulaba abantu batambulirako kaseezi oli ne yeebuuza bannange nze kiki ekindiko naye nga yeerabidde ebintu bye yakola banne emabega naye nga ngenda kubagamba nti Maria tongere okubanga tumusabira kubanga missioni ye yakubanga yeddiza bba wa muganda we. Nga tuvuddeyo tuzze ewa mama Rina oba kuno kwe bayita okwekangabiriza oba kuno kwe bayita ki nze simanyi njagala nkubuulire nti omufu teyeefiira essaawa eno nze mbeera defensi nandibadde ngamba okay totangako ku bbaawo it is okay ogamba ddogoli eryamuta let us do investigation kubanga njagala nkubuulire nti omufu oba omuntu eyafa obutwa basobola okumuggyayo ne bamukebera bulungi era we kibanga kyazuulika nti yafa butwa ngenda kugamba nga bakutwala munnange mu kkomera. Kye kino kye nabagamba nti gwe mukyala ali eyo tolowooza nti wonotta omwami wo olw'okuba ofunye omusiguze nti ogenda kweyagala ogenda kubeera mu ssanyu. Muganda wange ekyo tebakikulimba waliyo abantu abateefiira oba myaka emeka oba myaka emeka baba yino okubanga bakukwata. Kati ye mama Rina essaawa eno ali mu kubanga yeekangabiriza naye ate waliyo essaawa
eyo kubanga bamusiba waliye sawa eyo kusasulira ebintu ebyo byakola naye nga mu byonna omukyalo obofaaki okugamba nti kosanyewo muganda wo sorry osanyewo omwami wo olw'omusajja esawa eno yasanyawo kitaka lwa mulokole naye singa yagamba sorry rani rono mulongo naye singa yagamba nti munnange kankwatemu ebyange ngende oba nagamba kitaka kitaka nze naawe mbadde njagala bibeere nga bikoma olw'okuba ofunye omuntu yawukana n'omusajja thani okuba ng'omutta twalabye wano omusajja omu gwe batemyeko amagulu bangi ndowooza mwamulabye ku social media naye nga ki ekyamutemeza nga mukazi we kugamba nti omusajja ayinza okuba ng'abaliga n'amutemako okugulu naye ng'omukazi ekikutuusa kweyo extent batuuke n'okukutwala mu kkomera muganda wange kiba kyaki omusajja mugambe nti nze olw'obwenzi bwo munnange nkwabuliddwe naawe omusajja ogambe omukazi olw'obwenzi bwo nkwabulidde kati singa maama Rina yagamba kitaka nti nkubulire kitaka nze naawe ndaba tetukyayina gye tugenda nze nkwesonyiye tambuza bulamu bwo nange ntambuze obwange thani okutta omwana w'abandi kubanga kati tunulamu ogambe nti ndi muzadde wenzitidde kitaka watya nange ne banzitira Rina niiza okuba nga mpulira bulungi banaye nga tonnaba kukola bintu byonna lowoozaamu muzadde w'oyo omwana gw'ottidde omwana we omuntu agenze atagenda kuba ng'akomawo kiki mu butuufu kyobeera olowooza kati n'otunuulira defensi njagala okimanye nti omuntu nga yatta omuntu oba ng'omuntu yakola ekyo ekintu omuntu oyo abeera yeegaana abantu tebasobola kuvaayo ne balumiriza nti ono n'ono baali beeyagala ate gwe n'otandika okuba ng'oteekawo diversion defensi gwe kennyini wandibadde ogamba nti munnange katuguna emisango katugitwale ku poliisi poliisi ejjeekole investigation wekinaaba kyetaagisa kitaka kubanga bamuziikulayo bamuziikuleyo tulabe obukakafu ekyokubiri wandibadde ogamba maama Rina mpa obukakafu obulaga nti ono n'ono baali beeyagala ne tuba nga tulaba naye ebyo byonna defensi kulemye naye nga welcome to Trending TV series UG webale kulaba webale subscribinga if you haven't subscribed muganda wange osubwa bingi subscribinga teekako akade anti buli we nteekayo video gwe omu ku abo abasooka okufuna notification era nga bakayise made for me kasangibwawo ku Purple Hearts TV 2 era nga ano tubeera ku reviews and reactions Harriet e Saudi Arabia Riyadi ogamba otya baby wa someone ogamba otya Nalumans Mastura, Agnes from Kenya, Mary Kay, Nalumans Mastura, Juri Ogambota, Dennis Emitiana, Sara, Nanyazi Shadia, Beke Dubai, Nangobi Fedeles, Buju, Dana Josephine, Florence Namayanja, Nayebale, Patricia Halima, Quota De Mudondo Lydia Ogambota Sharoni Ogambota Pretty Warigani Ruelos Laika from Iraq Monica Nakabirat Sache Harriet Ogambota Salinge Jaria Shifa Kota De Irene Ogambota Lukaya Muhammad Prosi Ogambota Namuganza Prosi Namuganza Praise e Saudi Arabia Ogambota Madina e Saudi Sharoni Kalanda e Zambia Ferry Trending Hijabwe Cairo Provia Mbabazi Ogambota Aisha Mbabazi Nalongo Nakamya Benson Kamoga Amati Namuju Asmati Namyalo Sara Natsui Asianya Ngoma Alisi Babilia Shamira Rosemary Atahiri Kaitike Fatuma Namuli Rosi Ewatiba Maokota Chimuli Joselini Ogambota Baby wa someone Harriet Babilia Gloria Busoga Dennis Emitia na Kota De Nabagala Aziza Kansubira nti muli bulungi bana ba mama muli bulungi bana ba tata Jimbo Zauja Ekata Ogamba otya era kansubira nti mwenna muli bulungi naye nga yotuvuddeyo tuze ewa Maria Kota De ne munne Morris Morris agamba njagala tugende tubeere nga twesavinga naye Morris oba obulamu bwe abutambuza atya bannanga olw'okuba ng'ofunye ssente ate obulamu bwe togenda kubanga obujaajaamya essaawa eno Morris
alaba yaliko naye ate ekirwadde kyagenda okuba nga akungula alyejjusa olunaku n'agamba nti kale singa nasigalirayo mu bwavu singa saagenda mu bakazi essaawa eno singa siri mu kubanga mmira ddagala omanyi waba tannabafuna bulwadde obulamu obutwala for granted.